ini udah sih kamu sawi nggak bisa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsira wa nisaa'a wa taqullaha alladhi tasaa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal kalami kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Nkujukiza sejjam ebanga lyo nokutendereza ngo mutonzi waffe kutendereza ngo mutonzi wo olutendereza olumwebaza olutendereza olukkiriza nti yali nteekateeka ye okuleeta mu nsi. Hal ata ala linsani hinu min addahri lam yakun shay'an madhkura. Kyaliko ekiseera ng'ensi weeri nga tetuli mboogerwako, tetuli mbamanyiddwa, yadda balowoozebwako. Tumutendereze olutendereza olukkiriza nti zaali ntegeka z'otuleeta mu nsi, nga bw'atugamba mu suratu Nahl aya 7:8, Allah tunatu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Yali ntegeka ye Allah tujja mu mbuto z'abannyaffe ko n'okutussaayo ng'akaseera ko tujjayo kwe twali tetulina kye tumanyi. Waja'ala lakum sam'a, olw'okumanya kwe gye yali atutwala n'atuwa ebiyungo mu kiseera we twali tetubikozesereza, n'atusaako amatu wal abisara n'amaaso wal afida, n'ateekateeka obikola ng'obwongo n'ebiyungo by'omunda eyo omuli emitima, nsigo n'ebirala, ng'omulamu omukulu ogumutuleesa mu nsi n'otuteekateekako ebiyungo byonna la'allakum tashkurun, kuwangala nga tumwebaza. Olwebaza olumutendereza, kuwangala nga tumutendereza, olutendereza olumwebaza. Sirikirira nsirikirire, ogatte gatte ddala ani asanye okutendwa okusokera ddala taliye. Buli azamanyi bwaffe abasoma Oluzungu naye byonna ebisomesebwa mu Luzungu bitegeeza kutendereza Allah. Buli azamanyi bwaffe ababisoma n'ababisomesa butatuuka ku nnyini byo. Bwe tuba bakusoma ebitundu by'ekiwuka, parts of an insect, gwe lwaki osoma bitundu byakyo n'otosooka kumanya nnyini kiwuka? Bwe tuba bakusoma life cycle, obulamu bw'ekiwojjolo, life cycle of a butterfly, lwaki tetusoose kutegeera kijja mu magi, akireete simanyi mu pupa, simanyi akitwale mu lava? Ekyandwadde kitufu kusooka kusoma na kutegeera na kutendereza nnyini
nyeni chiwo joro jyo kwa fenga tumta ganyula tulabe nsozi types of mountains tulabe migga vikabye nyanja entobazi geography kusoma kunkula yansi lwachi tutaganju de nkula yayo ne tutatendereza nyiniyo ekitufu kiri nti buli azamanyi bwaffe naye buli muntu wali yandisose kutendereza Allah tabaraka taala omutonzi we omutonzi we byo byasoma oba byasomesa yeka yatendwa na matenda majjuvu Chuvula msura tulfatiha nga jitandika Yatukanti alhamdulillah Asane banga lyonoku tendwa nga Olutendwa lwa kumwebaza Aliyomu Allah omutonzi wensi yonna Ensonga natuwemu wano Lwacha asana atendereze bwenga Ye Rabbil Alamin Ye mulezi webitonde byonna Abamanyi mukulu warabu wano Allah yakozesa ekigambo alamin ekigambo alamin akiva mu alam alam kitegeeza nsi alam kitegeeza nsi kati alamina atene kitegeeza nsi nyingi nga kyategeeza Allah wano mubimu ku byatutegeeza Wallahi buli Allah che yatonda abamanya abamasimu munanjulira buli che yatonda kiringa app bojinyiga mboti ekugusa tembira lankuyanja kati buli che yatonda Allah nsina mberi yao boyingira program ya kusoma kubiuka ofosoma kubiuka tenga tobimalanga ye Boingira ku program ya kusoma ku muntu ekitufu ina mu specializing amukatundu katono kyovola ba abasawo bali mu miteeka abamanyo ba manyo tomutwalira magumba no wa magumba wa magumba tomutwalira kiwanga bagaina gynecologist nabo bali eyo mu basoma system ya bakyala go wa manya ate bakusindika walalera nebo eri muluma tagenda uwe Alhamdulillah asano kutendwa ngo kusokera dalo lutenda lwa kumwebaza olutenda lwa byamagero byakola ye Allah Rabbil Alamin atesetese buli kitonde kyenga nsinamba eryawo omugezi omubwe yali atunnyonnyola ekigambo professor yandika simatidde yatunanche professor is someone who knows so much about so little a professor is someone who knows so much about so little kandu kulekeru mwemu abisoma kakati bwabanga Allah gwafude professor yoyo na yamanyi katono nnyo kokandu amanyi bingi nyate katono ennyo then tukirize nti asano kutendwa nga Allah Banabi abufuzi bosiri kilida sano kutendu wanga mula inieyo Allah Ya situla guwasazewo kusitula Mubi obufuzi omu Uruwasazewo musitula Mumbera jasazewo musitulida Elabu wati Allah ya wanura yu guwasazewo kuwanura Guwasazewo jajeyo Ngatana tusa kumujiyo nebo mumukowa Ngatana tusa kumujiyo nebo mumukowa Yandi mubongera n'omulundi omulala bwabata natuzi Anti bwe yali amuteekateeka kye yabagamba Kati programu ye mwe mulabanga aluddeko Nyinga ku nteekateeka za Allah tannalwako Bannabyabufuzi Allah yasana okutenderezebwa bwoba wakufumiitiriza na kusiriikirira Ali emabega w'okusituka kwa bannabyabufuzi Allah Yali emabega w'okuvaako kwabwe Mu myaka gy'ekinaana twali bato ddala N'okusoma abamu twali tetunnaba Naye waliwo okulonda
kusinzira ku byafaayo okulonda okwo era Allah yali alina gwasitudde mu baali ku ludda oluvuganyawo gavumenti ng'edduniya yonna emwagala olwagala oba oliawo lwe batannayagala mulala bamuyitanga omwami Paulo Kawanga Semwogerere. Allah yamwagazaako bannansi ye olwagazi olwamutebereza nti alabika yasaanidde okuba omukulembeze w'eggwanga eryo. Mwana wange tabangako, yali ndaba y'abantu. Allahu akbar. Wetwogerera bino omwami otafanga waali n'abamu ku baamwagala weebali. Allah situla gwasazeewo kusitula, ddirwa asazeewo musitula. Kati bannabyabufuzi tusiriikirirenga, tufumiitirizenga, tutenderezenga Allah mu layini yaffe ey'ebyobufuzi. Olwaleero mwagalwa w'abangi, yadde eri abakira abatakikkiriza yadde ky'ekituufu, bobzaayo olutambi emyaka 20 emabega naye yali tamanyi, yali tamanyi bwebiri ba 2019 2022 mugumu musajja tunaye yali tamanyi, yali yenywera bintu bye bambi. Kakati olwaleero bw'okyogera nti yabinywa nako, boyogedde bubi, boyogedde bubi, yinza okuba ngu bafa, yinza okuba omukubo. Kutendereza Allah kuli mbuli nsonga. Bannabyanfuna Allah yasitula abantu mbyenfuna, bannabyanjigiriza Allah yasitula abantu mbyenjigiriza, nga n'ebisomwa bibye n'ababisoma babe n'ababisomesa ye. Bogenda mu bannabyamizannyo asaana okutenderezebwa eyo saidi y'ebyemizannyo Allah. Abawagizi b'emipiira munjulire, omupiira ndoza gumu ku mizannyo Allah mwakyasinze okugabira ssente, baazi bawera mu wiiki. Kati ate bannabyanjigiriza bazifunira ku mwezi, ezaabwe zirimu n'okubanja. Bannabyamizannyo bw'ogusamba ne gulamu obulungi bwe guti ofuna maneja, bisomesa ne bisomesa ne bikwata yote bi batukirira gwe kennyini. Bwoba wakulooza ku mupiira nga ffenna ebigere tubiyina n'omutwe tuguyina, ii naaba yalla gwateeseteese nga ye buli lwanaagutomera banaamusasulanga, nga buli lwagutomera gugenda watuufu, buli lwe gugenda ku kigere eduniya yonna efa essanyu, ne sede ne bazimwa za wiiki kuba omupiira gwabaddeko ku kigere kye. Nga naffe emitwe tugiyina, nga ne ssente tuzaagala, nga nembisawe tebatugobangayo, gwe togutomera ne gugenda watuufu. Okumanya Allah yabiteekateeka bannabyamizannyo abo naddala b'emipiira, ndowooza ssente ze bafuna bandizaagalizza abaana baabwe, ne bwe bakasabula batya kote kagusamba nga kitaawaako. Ffe twavubukira abaali abaatiikirivu mu by'emipiira ebyo baali ba David Beckham. Mmanyi nti naye kali yandigwagalizza omwana we, bwe yandibadde talina mwana mulenzi yandigwagalizza muganda we. Ekyo Allah yakitegekera ye. Tutenderezenga Allah olutenderezo otadde ebirowoozo byaffe. Bino ebigambo by'owulira basseeka batandika nabyo, amatenda amajjuvu agatalina mbukenevu bwonna gatendwa na Allah omutonzi w'ensi eno yekka, kuba kuzuukusa birowoozo byo ebbanga lyonna kumutenderezanga. Okutendereza Allah kwetaaga ebirowoozo byaffe nna, kwetaaga okufumiitiriza, kwetaaga okuwa obudde. Simanyiyo ibada ina bujulizi bujiragira kwenkana kutendereza Allah. Suratul A'la etandika etya? Sabbih isma rabbikal a'la, tenderezanga ebbanga lyonna erinnya ly'omulezi wo owa waggulu. Atowa ne mu suratul Nasir ekyokumutendereza Allah yakituwanga ensonga gye tulina okwekwatako bwe tuba bakumwebaza. Idha jaa nasrullah, bwabanga Allah akusizzaako okutaasa kwe, walfathu, n'abaako byakuguliddewe bitabadde mbulamu bwo,
wara aita nasa nujula babantu abata kwa galanga nga buli muntu akuyaya nina buli muntu akutwala ngensonga gwe mukola zo mutonzi okola bino wammanga fasabbih bihamdi rabbika oyitirizanga nnyo kutendereza omutonzi wo mulezi wo wastagfiruhu oyitirizanga nnyo kumwetondera abange Allah tumutendereze ngo lutendereza lwa kumwebaza aneko atakumutendereza ine migaso nfafa ngena naga yali ndo kumutendereza bwafiriddwe bingi bal necha agendererwa mbyo ne byatulali kwako ibada zonne kigenderwa kyaze kikulu kogera ko Allah kumutendereza musuratu taha aye 14 Allah yali alalika ku Musa alayhi salamu essala ya mwane ensonge gimulali sizzaako ya mwatu wa aqimi salata li dhikiri imirizanga we swala ngo mulamwa gwayo mukuru kutendereza mutonzi wo chovola ne swala enkawana yayo enteka teka yayo yonna kutendereza Allah tabaraka taala kuvira dala kuchigambe kigula we swala chogera ko Allah bo kutama kumavivi tendereza Allah bo kutamurukuka oyogera ko Allah bo teke chenyuansi kogera ko Allah ibada zonne kigendererwa kyazo ekikulu ekinene munda wazo zikirullah kutendereza Allah nabi yabuzi wako sallallahu alaihi wasallam ayyul musallina khayr abasala bonnani abasinge beino buzito no muwendo yayanukuraga aktharuhum lillahi zikira abasinga kutendereza Allah nabuzi wa ayu swa imina khayi ataba siba ramadhan nakuzomeza iri abiri mukaga mwezi gwa rajab gwa musavu tusigaza shaaban tuingire mu ramadhan nabi abuzi wa sallallahu alaihi wasallam antibonna basiba anya basinga muwendo nobuzito nebei yayanukule nyanukula yemu aktharuhum lillahi dhikra abasinga kutendereza Allah kigambo kuyitiriza kutendereza Allah amru min indillah ya kitulagira Allah tabaraka taala musuratul ahzab aya ndo za ya 18 yatuganti ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira abange mwenne bakakasanti mwe abakiririza mutonzi wa mwe udhkurullaha mumutenderezenga dhikran kathira olutendereza ngalunji abakiriza batendereza Allah mubungi natwa Allah bani abatendereza Allah ekitono musuratu nisa aya 15:5 bwe basira bidde Allah tukati innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum aya yuje unzikira Allah natubantu wala yadhkuruna Allah illa qalila mubimu kubirago obunnanfusi bw'omuntu tebatendereza Allah kujja ke kitono webanje kutenderezanga Allah lutenderezanga lungi tumutendereza tutyo kusokera ddala Qur'ani bado Allah Qur'ani eyo lutendereza Allah first class togera binongo manyibo imiride nayo abamte tukyajjukira ddi lwe twako majji tunulamu abamu bwe twerwana lwanako twatwala baana baffe mu makwasizo ga Qur'ani ffe ne tulabanga ffe ekiwedde muzadde okutwala omwana we mu Qur'ani kiba tekiwedde kusaidi ye Qur'ani eyo oyimiridde otya nayo Qur'ani eyo wasemba ddyo gitunulamu nga n'ekyobulaba abamu kye tuwangaliddeko kya Qur'ani eyo gikomya mu Luwarabu Qur'ani abasinga tusoma ya Luwarabu bane Qur'ani esukka ku Luwarabu Qur'ani eyo bubaka okuva eri Allah obudda gyoli nsigire ekifaananyi mukadde kano singa bakuzigirira ebbaluwa ya nnyoko gye yawandiika nga tannafa nga kungulu kuliko kibegabega nti bubaka okuva eri nze Zainab eri omwana wange
Juma Nyanzi. Ebaruwe yo, ogendo jibi kule, chisoka, nogezo kwa kubako obo. Mutima guya yano rabi mama ya fanga ambachi. Duwachi mwasi likirebi ntubi nobwebiti. Osoka kunenyabaru wawo bikuletera. Obako obo ogendo kusumulule baruwa ngeri mu luzungu, ateto rumanyi demu ndara. Wali wanyizo gumikiriza kabisomi mu luzungu akomao. No, ina kufefe tani ya nizo kunzi vunulebiga mama biya liya ngamba ngo mchima kuka tabanga inechi hapa chanda gidida orwana wezi zingidide viga mbobi nubye wandi kamuruzungu ofunabi kutaputida kutege ilabu baka mama ya liya gambachi femwana gawetu watu seku Kur'ani yotu wa obaka tu wabule semuru warabu Nova ongo sumye bigambi ya luwarabu nga toina chotegedemu nechimu nodeka notura Nebaru eriji somenge rimuruzu nga tobi wanyibyo na ere deyo ture Kur'ani abagezeza gezeza kutuwe banjiza mateka gansoma yayo Ahikamu tajwidi Kur'ani ulina ajisumanga mpomu erimateka gayo Nenga tasura kutunyo nyulabu baka bulimu aya bili Ampuliriza waliwe banjizo kutegera obubaka obuli mu sura zo ite sura zo suratul fatiha naddala wali osiriki ndokwebuza nti sina buzibu amakhariji zonge ngezeza gezeza kenyukto zijja mu bufurumiro bwazo na yimu suratul fatiha message ki Allah jangamba lwetulye banjo obubaka obwo Omuntu lalifu nebanja eriyebanja okutegera makuru agali mu sura ye tufiridwa bingirwa butegera butategera message mubaka kibuli mu sura ezo naddale nyimpi mpi sura ze nyimpi mpi buli lwenzo ogera konzi jukira sekafe mutambala la musasire ndwa sallallahu alaihi wasallama edogoli mukutte sallallahu alaihi wasallama aboyanye nalyo mukasera ko kuboyana ne dogo Allah wa musiza ke sura zino biri suratul falaqi ne suratul nas ulirizo bomu kububaka atugamba Allah nti kul embera yonaje wekengedde kumbera yonne kalubiridde kul gambanga orugambanga bino togamba bigambe na mumwa orugambanga ruva kuntobo ya mutima gwo Kul gamba nganti a'udhu embere nenkalubiride jesitegera a'udhu nziru kide njewo gomye birabbil falaqi mumulezi wa macha Badu Allah chigambo wafu nga chituturugunyize banga netudukireni Allah mumulezi wa macha chinamu wangu la chitutukeko Wallahi chisoboko kubanga mbimu kubita wanya obulamu obutatambula bulungi eddogo mweriri gweto nazukuka kati ekigambo a'udhu nzirukide newogomye funa ekifaananyi kino omwana omuto myaka esatu ene etaano musanvu bw'aba asobezza nnyina ajja tinasala wa mubonereze Edda febatu minyiranga kamwanyi mwanyi Mchisera nga bamu yisakobu mwanyi mwanyi Allah najia musasira tata natu kila mkadako Omwano yunafu na kakisa kesi matula kwa musavula Yadu kila nga mugongo guachitawe Oko kwekwe wogoma Banna tafsiri bachita altajiu oba aliltija Okwe wogoma chitegeza kwe kwe kama vega wa guoka kasizanti ono tasura kuanguru wa mbele vade nturugunya mwebanya akuda muku untu ukako emale kuita mwye chechifana nyinentegera yomwano li nyina abadamu sabura kamwe simatudeko neye kwe kamutata kati mama male kuba tata musanya ubusanya akuda muku muku atako kati chechigambo arudhu kumbera ya bakiriza ngadala bakiriza mutonzi wawe ya'udhuna birabbihim ya'udhuna birabbil falaqi embera yonne bakalubiridde bajye kukuma bajye kweka mulezi wabwe omulezi wa macha
ngentegera yabwe bagamba nti baba Allah ina busobozi bukesa budde baba Allah ina busobozi bubuzibya mbera ache yatutuseke ne mulemerera bukuru wa Qur'ani nabo bakobuli mu Qur'ani lwacho kalubiri lwensi lwacho bona bona ngembere kusibye ka kanyago sobola okuddukira eryo mutonzi wo noji munnyonnyolo olunnyonnyolo olumwe wagomyemu embere bwe bayakudda mu kutulugunya emale kuyita mutonzi wo kul kumbera yonne kuyitiriddeke kuzitoweredde gambanga mumbera ya kumusaba Allah a'udhu bi rabbil falaq embere ntawanya yonna ya maka mbera ya byanfuna ya byabufuzi teka wembera yonna gambanga a'udhu bi rabbil falaq chimpitiriddeke kuma mumuto mumulezi wa macha min shari ma khalaqa antasobu bibwa bulichonna che yatonda bogata aye zo bbiri omuntu mbulamu bwe kiki abatakwasiza Allah wakati mu aye ne soka ngerago obukirizo omuntu ono baayina mutonzi we kye kimusazizzaawo mutonzi we mwabaye kukuma mwabaye kweka gyabaddukira nga kye kimuyitiriddeko min shaddi ma khalaqa addukidde eri omutonzi we omulezi wa macha omutesitesi wa macha amutase buli kibi kya kitonde kiyatonda mu bitonde by'obwavu mwebuli mu bitonde by'abantu mwebali mu bitonde by'omuli mbuli kitonde kyonna ekiyinza okutuusaako obulabe weesiimye nnyo anaasoma essuula zino olusoma lwa dduwa olusoma lwa kusaba Allah nawulirako omugezi omu yasoma essuula ezo ng'edduwa yagati Allahumma inna na'udhu bika min sharri ma khalaqta Allah tudukira joli twewogomye mugwe Allah tutase obubibu wabuli kyonna kye watonda ekyatu tute mu sura zino Qur'ani bangi abagisomye tuesigadde mu Luwarabu tetutegedde message tetutegedde bubaka buli mu Luwarabu olwo songa kisinga okukola amakulu kusoma sura ezo bakusoma aya yonna nosigala ng'otegedde bubaka kyobuli emabega wa aya eyo nofumiitiriza gwe ng'omuntu Allah ngamba ki era ayagala nkole ki wallahi akanyigo mu bulamu ketuwangaliramu kavudde ku butategeera ku butatambulira ku bubaka buvudde eri Allah tabaraka taala nnyini nsi badu Allah enseeno Allah yateekateeka Qur'ani Allah yategeka Qur'ani tujabawo muzindalo aguze simu awerwako akatabu akamunnyonnyola enkozesa y'essimu ekyajingibwa budde ekyokusooka n'ebiri mu layini eyo bw'ogula emmotoka era kubaako akatabu akakunnyonnyola mmotoka ya petro saavisi ekolwa mu mbeera efaana byonna babinnyonnyola kyewuunyisa nti tukuuma nnyo amateeka g'ebyo bye tuguze mugula firiji n'ekitabo kyakwo ekibannyonnyola enkozesa ya firiji bwemba bakugiwangaza tegenda mubyokya n'ebiri mu layini eyo era tutulamu ne tutunuulira akatabo buli kye baatugambye ne tukyekuume moroka ya petro bayinza giwamu dizero bannange yenna nayanguirwa ensi ekitabo kyayo Qur'ani yenna nayanguirwa obulamu ekitabo kyabwo Qur'ani katula wansoso mimi kitabe ekyo omanye bw'oteekwa okuwangaala mu suratu Taha aya 12 munya owekitiba Allah tugati waman a'rada an dhikri yenna aliva kubuulirira Qur'ani kwemubuuliridde fa inna lahu maishatan dhanka agenda kuwangalira mulamu nga bwakanyigo kye kifaananyi kye yaguze mu motoka ne bamuwerako ekitabo kyakwo n'abitunulamu ng'emmotoka ya dizero ye naga nti amuyiwemu gonna agaliwo nze sina guzi mmotoka yange baleke kundeetako lugezigezi wekanga togituusa Masaka nga n'okuddamu gitambuza yingini yonna bayeetaaga kuyiwa bajoze bulungi buli kapetu kagenze kajibweyo emmotoka edde ku luguudo twabitabula
ekitabo ekinnyonnyola bwe tuteekwa okutambuzaamu obulamu tetwabitunulamu, bwe twabitunulamu bagamba birala fene tukola birala. Qur'ani eyo lutendereza Allah nambe sukka ku kugisomera mu mateeka gaayo, tuuka ku ddala ly'okunoonya obubaka obuli mu buli ssuula, obuli mu buli aya. Bw'aba mwana tayinza kuwawukana kubuulirira muzadde we kwe yamubuulirira n'awangala mirembe mu nsi. Mu layini eyo tetusobola kuwawukana kubuulirira mutonzi waffe kwe yatubuulirira ne tusanga bwangu mu dduniya. Wetuze netuze tuze bujje enkolagana yaffe ne Qur'ani. Qur'ani tujyetaaga olwetaaga olusukka ku luwalabu lwayo. Qur'ani twetaaga message bubaka ki obugirimu. Wano wetulisinga tufuna omusajja mu lugwala natusanga tusoma najja wakati wano naafukumula olulugwala nga ffenna tuluwulira bulungi, wabula nga ffenna tekuli ategeera lulugwala n'ogu. Namala eddakiika za satu ng'afukumula lulugwala n'alaba nga tewali yeenyeenya nakwo atekubo ne yeetambulira. Ne wayita eddakiika 15-2 drone ne zijja ziyola ffenna. Bw'aba omulugwala oli yabadde atulabula drone zino zijja tuba twagasiddwa. Kiki ekyatuganye okugasibwa? Tetwawulidde, twabiwulidde naye tetwabitegedde. Bangi Qur'ani eyo esomeddwa ng'etulabula muliro, Qur'ani esomeddwa ng'etugamba ku butambuze, Qur'ani eyo tusomeddwa ng'etugamba kubeera ba mitima mirungi eri bannaffe, Qur'ani yongeragira mukyala kubeera muwulizeero omugonzi eri bba, Qur'ani yongeragira mwami kubeera ow'obuvunaanyizibwa eri mukyala we n'abaana be. Wallahi byonna si bye tuliko. Abaami bangi tetumanyi baana gye basomera. Bakyala bangi yeewunda jja wano mu ddalusu gyennaffe sinagiwandiikako, naddeeko ewabba byonna n'abinaabako, namuteramu n'ebigoye biri waliwe yayambalidde bye yalesa. Kati Qur'ani gyava mu ddalusu emugamba birala, akeera mu Qur'ani yenna yeebikiridde ng'ate byakola byawukana ne Qur'ani, nga n'omwami yennyini sereza waka akameeza yadduse buddusi, kyokka ate engoye zimuli waggulu ate yazze mu ddalasa. Tutunde wano nga abaana baffe tebasomera mu masomero ga ddiini, tegalina standard. Tegaba na standard. Wano oyinza okuteekawo omwana wo kati gw'onoonyeewo ki? Nawe gendera ddala mu kkanisa. Qur'ani eyo tugyetaaga olwetaaga olusukka ku kugisoma obusomi. Qur'ani ekikola omuwendo mu yo message bubaka. Lutereza Allah namba 2 bigamba subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar. Ebigambo ebyo bya bbeeyi naddala ng'abyogera amanyi bye bitegeeza, naddala ng'abyogera ayina ensonga ze. Yayawukana Allah ng'ayina byatunuulidde mu by'obufuzi, yayawukana Allah nga nabyafumiitirizzaako mu by'emizannyo. Ali yekka Allah ng'ayina byafumiitirizzaako ye ng'omuzadde. Kyala akutte mwana amuyonsa, atunulira amabeere omwana gaasika ne yeebuuza Allah agakola mu kigano. Amabeere Allah nagaleeta nga gabuguma, amabeere Allah nagaleeta nga matanga tajja tiyanywedde kyayi mukalu, nagaleeta nga gali mu sukaali ow'ekigero. Amabeere agalla ajja gakwasa, gajja gafuuka amakwafu okusinziira ku bbanga ly'omwana. Nakawere wa myezi ena obukwafu bw'amabeere tebwenkana wa wiiki. Ani abibalansinga ajja tyono mu kuyonsa nayogera ekigambo subhanallah. Yayawukana Allah nga nessula omuvubuka atandise okumera ebivu, naye bwe yeekwata ku luba naye mutufu agamba subhanallah mmeze n'ebirevu, nga nekitaabwe nayagala subhanallah ebirevu bizzeemu n'envi, nga muli bw'okwata ettama lino n'oluba lwamu bw'olunyolanyola munda eyo teri birevu. Toyina lw'oyinza kulya mmere neweka noga nti nandigaali ebirevu munda eyo, oba Allah abijjawa ya rabbi. Ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala
bikora omuwendo ngabyogera amanyi byebitegeeza ngabyogera ayina ensonga ebimwogeza ng'ogyeko ffeye abamu tulina obulaajoka oli waddeme n'okunyumya ngeno bw'okabala mujyebale bali bakya bane mama yawona oba kati kino okolaki nagati affe tuli bazikiri kiva mukutendereza Allah mubatendereza Allah nnyo bebafa bamu abamala okusaala nodda woosaalidde n'okyakyaliza engalo olaba jjuma oba eriyasi ng'engalo aziri bubi swala ewedde olwaliku subhanallah ddala subhanallah yaweeyo ali ku mirundi asatu mu esatu namala nayisa emikono mu maaso tutendereze Allah olutendeze otadde ebirowoozo byaffe ekigambo subhanallah ne bw'okyogera kyokka kimu nga kiva ku ntobo ya mutima ng'omanyi kyekitegeeza ng'olina ensonga ezikikwogeza oba ku mulamwa ye Qur'an yo ne bw'osoma aya emu ng'oggyemu obubaka obugirimu osinga asomye olupapula ne bw'osoma essuula emu ennyimpi oba peegi emu n'ogisomera essaawa ssatu peegi emu olusomero wakutegera bubaka ki osinga asomye ejjuzu olutendeza Allah namba ssatu okusoma ebigambo ebyenjawulo ebisomerwa mu bifo ebyenjawulo akaseera ng'oyambala n'owebanja ebigambo byawo n'okumanya ennyambala nti anaayambala asoosa oludda lwa ddiyo ne bweba sapatu ya ddiyo yesooka okwambalwa ne bweba mpale kugulu kwa ddiyo kwe kusooka okuyitamu ne bwekabaka gwe kasooka ku mubiri kugulu kwa ddiyo enneeyambula neeyawukana nti ate mukweyambula tusooka kkono mukwambala tulina ebigambo byawo ne mukweyambula tulina ebyawo ebigambo ebyenjawulo mu bifo ebyenjawulo ayambala ekyambalo oba sapatu oba nga tosikola ekyambalo kyonna nga kipya alina ebigambo ebyenjawulo nga byo bikolera awo ku kipya oyo yayambadde ekipya ekitali kya bulijjo naffe abamu nabyo tulina ebigambo byetumusomera ilbas jadida nebiddakaawo ebigambo ebyenjawulo mu bifo byabyo ebyenjawulo kutendereza Allah amaze okulya ayina ebigambo byasomera waawo bangi tubisoma tetumanyi byebitegeeza alhamdulillahi llazi ataamani wasakaani ebigambo ebyo byasobola obyogera ng'ate alina okweraliikirira ku byanaaly enkya kati ataamani ono wabadde otegeeza ki yagambyeko nti byakulisiza bimuweddeko enkya tayina alhamdulillahi llazi ataamani wasakaani ng'alina obweraliikirivu abaana banaalyaki wiiki ejja yekulya abantu twekomeku okuzaala ganze sina kyenja kuliisa baana kati ate oyo nga bwamala okulya asoma edduwa mbeerambi toyinza kuzaala baana bwotosobole kati edduwa oluvannyuma lwokulya osoma yaaki era otegeeza ki ebigambo ebyenjawulo mu bifo ebyenjawulo musiraamu bw'aba alabye ku mulema alina ebigambo byasomerawo embwa nga eboggodde waliwo ebigambo byawo enkuba etandika waliwo ebigambo byawo eggulu libwatuse tulina ebigambo byawo enkuba ekedde tulina ebigambo byawo ate obona obwonywa bunyi ku kyayi w'amata olina edduwa ey'enjawulo etali yooli ow'omukalu ebigambo ebyenjawulo mu bifo ebyenjawulo baja ti abatava mu ndabirwamu tulina edduwa yaawo waliwo ebigambo ngaja ti yewandiikako fe tumala gwe bimala bwemazi emimwa bugiruma bwonyola emimwa gyo bwogenda oli mundabirwamu wemoola osomye ebigambo ki kutendereza Allah wetwatandikidde era wetukyali yadde obudde bulabika gye butukwatidde naye tusaba Allah ow'ekitiibwa tuteeke mu baddu abamutendereza ebbanga lyonna nga tunzika ebigambo byaffe kigambo kwebaza Allah kikulu kitambulira wamu n'okumutendereza siriikirira nsiriikirire ofumitirize ku Allah gy'akugye ku Allah gy'akugye ddayo osiriikirire ofumiitirize ojjukire olunaku lwo olusooka e Kampala olunaku lwo olwasooka e Kampala
onsigira kafananyi waliyo yambaddo kya mbigere mbuta kutawanya fenna za ali sapatu okuchakwa kuchikwanguiza sapatu naba mtwajira mu rugabire nge nchache ri wanse kiiro runa kwa Allah yatulete Kampala nga nokwesa ze kubo tosobola nibageza bakuga amanti sala tosibawo febaso twali tuchas batu kanjo ino kutunene mirundi ngena ruku lesima iruku left mvuko mu runaku yatuka mu kibugo rwa mtu sakukolance sapatu yazijjam kaduga za kolance wabana biatuko gende manyo irenga toyazile kabwe msajja twava mutaka eri mu nyumba za subi go yinzo kulinya kusemintu wabannune dayo sirikiriro fumitirize ojukire Allah jyakujje bado Allah bulamu tutambulira obulungi tusana butera bila Allah jyatuyisiza chovola baba deneva tuine moto endabirwa musatu ngazona zitunudde mabega tuina zino side mirrors biri ne tubane driving mirror ngebirozo ino kuza ebirozo ku Allah jyakuyisiza okwangirwa joraga bado Allah Allah kuangaze emyaka na saballa tusonyiwe busonyi kye kitufu kubanga bwaba kulisirize emyaka na wetaga wera likirira byakulya byanja gosoro kwate kalamu no tuandikira mukere gwe wakalia osobola bijanja ro bakawunga kati ategese byolidde yaweddemu ategese byolidde emyaka na yakutadde kati fumitirizanga kimoku bonafu wetu ina tetufumitiriza tulwaya akadde akasirikirira akatuulo omuntu yengo nga ye yebuze nti naye kye kitufu nyine kizibu kya landirodi naye nakapangisiriza emyaka emeka nti kati guno mwaka gwa mwenda ebintu bya Allah byewunyisa atannapangisa Allah tamwaza landirodi gwe basuza tebazimuwa atannawasa Allah takwaza akameza atana zala tafuna za mataya deza fizi bovambo pangi sezo nga nazoto toda mkutegira jiziraga tumweba ze Allah wafe weta agoku wetu za netu ze sigwe wetonda na wegutio sigwe werabirida ye aye soka msura tulifatiha tuwaji kone deko alhamdulillah asano kutendereze bwango lutendereza lwa kumwebaza ye Allah ngensonga sema songa ye rabbil alamin ye mulezi webitonde byonna dayo wetu zoli kitonde ekirerwa obulerwa tuli bitonde ebirerwa obulerwa okulerwa kitegeeza kutegererwa butegererwa kutegekerwa butegekerwa ebbanga lyonna lera yategerera gwalera ebbanga lyonna gwebalera tebategera kye kimu namulera tumwebaze Allah obulamu akyabu tuwadde bado Allah nkuyanja yayingidde takajjo nkuyanja egenda kuyingira ettaka olwaleero essaawa zino eziri musanvu ndoza gwe bagenda okuzika ku munaana abasima bamaliriza kosta zikirire Masaka kati kosta zolekedde olweruweero kosta zikutta olw'ejjinja obulamu Allah kyabukuwadde kale buyinamu obitatambula bulungi naye weebuli waliwo bitatambula bulungi mu bulamu naye weebuli kyakubiri mu bulamu obwo bwennyini Allah n'abutuwanga tetulina watuluma bado Allah abantu balwadde nga sente zonna ze banoonya zitunudde ensonga egi dagala gwakabeza fizi tetuganye oli ku kizibu naye wenkana n'anoonyeza eddwaliro gw'omwana watudde butuzi wakasi mulwadde owuliranga ali ku kisenge ekisembayo baddu ba Allah abaddu balina abaana mu malwaliro nga balwadde ba mitima Muganda Fabu Bakari oweka warandoza yayinza tusigire ekifaananyi ekituufu tomanyi kye kitegeeza kusitula mwana wo oba kumutunuulira awo ng'omwana wo oyo alina ekituli ku mutima
Mbwaba tundewa kanga siwa chituli kumotima anga. Fize zicha agani. Tuine chizibu chinene. Mchalo mwala musasira murunga misimu siramu alimu yenga. Chala mugaga dara. Aliku dara dara liyavana muyenga vana makamu asura. Nabo gaba ugule nsingo. Banna muyenga. Mbwaba ito mchalo no wasura. Na uba tunurayo. Chalo ya zara bana bana. Bana bakula kwa mchala mkulu miaka. Abana bebo naba naba libulaya. Bali mbazungu. Bonaba na balwade ba kansa. Kansa tebazara muzari. Chirwade Allah agira chigere. Bonaba nala ya babigere la kansa. Ero mkubo ya ziki doku kisiziri inga bidi. Yabade Netherlands. Munsono nyachi Allah chaba kolera choka kasanti enze echo nja kumwebaza obulamu butaina wakuluma kwa bei bantu banje gombi okujja ko wano abantu banje gombi okubera naffe wano wallahi ngo ruwo bulwadde tasobola Allah sasire kitango mutoba muita Abdallah alina mungona Abdallah yakoleranga ku Yamaha Center. Allahu Akbar. Abdallah yawangaliranga Bungereza. Je asinzira kumewe wabo Uganda akole duka ku Yamaha Center. Diali dia bya masanyalazi. Ndoza bawangalira Bungereza seta gakuga nti yaina sente. Abdallah mulwadde nakati. Obulwadde bwamukwata. Allahu Akbar. Seka senta myomu kuba mulambulako. Nga Abdallah jali na mungona. Nga n'olubalaza lwe talumanyi olufaanana. Senta mu yafa 2012. Neyo muku bamukyali dala mugumya nti Allah Abdallah ojja kuwona. Allah sasiri basajja tube yajjulula bambi. Kyenjagadde mukyo Abdallah mulwadde atamanyi na lubalaza lwe olufaanana. Emyaka wali mulamu mu kisenge. Atasula kutambula. Badu wala, gomanyiche chitegeza kadeke manju nga vyo nabina kugwela woli. Nga ajati wina mwita wisi nchi ajati wina mbiono. Oba ajati wina kuita wisi haji nchi haji. Nsonyo kutawanya nera ni vino. Njembi chusi. Tuanaza kumisiramu mwala ya mjulu la. Saballa sasire la sonyo nabu ya jula. Ajati we. Ah, bari. Yasoka nga namu dawulu zanga buliwa. Rwabyono nyi mkazi watu najja na mtereza. Okumale wiki. Agenu kujangu mji. Alabi katajia kuona. Yasabika nga msabika kumacha. Na aga siva mbusivu. Nga msabu kurula rumu. Pampa. Omusajio mkulu nga bambkera msiva. Nga kusiva napi. Gwomanyo bisiva mu. Twage numuna zanga yenabambi bya musabula bya mwocha tebisobola butakwocha atanga naja ati omusasira kati akoleki baseka bazomuna mane musoke mu furuma byononye yabiko wangaja kankusabikirumu nkusabu kululerumu badwa lataina wakulumu bulambwa bei wakati mu anga byatukoledde mukubiroza ko mukumwebaza webuze nkati nkolechi webanje buli Allah chayagala olwebanja lwa kumwebaza nga Allah bwatulese wano ezandi baddeze dwali lokwate mitwali 5-10 kukiriza nti alhamdulillah bwe baba balabano nyaza dwali ro nze gine 5 kanjiteke ye 10 runo kanjiteke kusomero kwebaza Allah kanjiteke ku masjidi kwebaza Allah kanyambe kubata ina mumbira ya kumwebaza mubye bei Allah byatukoledde nga maliliza wallahi Allah kuwa okubo musilamu aba kuwadde dunia nebigiriko si dunia na bigiriko aba kuwadde kisinge dunia nebigiriko sina kisinga dunia si musilamu bonna nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam anti rak'atay alfajr era kaziri biri ngatonda sala subuh Allah nazi kuwa khairum minad dunia wa ma fiha Allah bakwa de kisinge dunia na bulichili kunsi
wesime nyo kubo musilamu wano kudunia tuliwo kiseera bora banga abativa bora banga bali musanyu balinde kaseera kajja nga koro bebali munaku nebizibo bitagenda kucha nga mwe muli musanyu eliyo lubelera suratul hijr wetandikira aya kubiri Allah tumantu rubama ya waddu ladhina kafaru lau kanu muslimini nebo bulibadi bali egomba buli atali musilamu tukali singa tuwali wasira abamanya bamba tugama nchi akasera koko egomba kwawe ke kasera nga Allah nyururaba na la ilaha illa Allah basoka ko muliro abali mbulamu bwe muyenga ministers village abawangaliranga mu America bali babali yao nga gubengeya nge yaina la ilaha illa Allah munonyi ke kasera bonna bagendo gakabira tukali singa na fetwali wasiramu ayo kusatu Allah nagumyanga bangumya natukati dharuhum yakulu mubareke baliye wayatamatta'u mubareke byagale wayulhihimul amalu mubareke dunie batware olutwalo lutasubira jivako fasaufa ya'lamun bali kitegera wesimenye kuba musilamu zanyira mbisigadde tozanyiranga ku busilamu bo zanyira mbisigadde tozanyiranga mbusi ku busilamu bo ekigambo la ilaha illa Allah nkikusibirira bwe nkyesibirira bwe kirama bwe busilamu bwo bwe kigaana busilamu bwe bwabuganye tekiwumuzibwa paka kukadda akasembayo n'okyatula nova mu nsi awe tugenda okukiwumuliza tokijjanga kebirowoozo subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته